Kulire agava munda mu kibuga Kigali munda magwanga irimanye dwanga ya Rwanda obukerede onna kuno olalira ko macha gategezeza nti wono omukulembeza wa government ya gwanga ya Rwanda yankubadenga banansi munda magwanga lino bafugidwa obumbula obutabanga wo eranga kigambiddwa okuba nti banansi banje bali besowola yoda ebogera ku nsonga ezifaanagana ko bweziti ne bategeza nti abafe mwategedde wandibanga waliwo olukwe olugambiddwa okuba nti lukolebwa omusajja ono Paul Kagame akulembera government ya gwanga irimanye dwanga ya Rwanda Kulebe kanti ateka mutabani we Kulebe kanti munafe kule mbele gwanga lino Elimanyi duanga eri ya Rwanda Abatu uliriza chigambido kubanti Abatuliza kumukutu gino chagula kubategeza nti ebigambo bino birudenga bijja byogerebwa mu mbeera egambiddwa okuba nti si ya bulijjo era nga kigambiddwa okuba nti nankubaddenga Paul Kagame emyaka gy'amaze nga akulembera gavumenti ya Rwanda tavangayo kubeera ng'asonga muntu yenna mu baakulembera nabo eggwanga ne balwanyi banne kyosanga mwami gundi oba meja gundi oba jeno gundi yalibeera omukulembeze alidda mbigere ebyange kigambiddwa okuba nti Paul Kagame ategedde bulungi nnyo si kyuma n'akamuna ak'eddagala era nga kigambiddwa okuba nti mutabani we ono uno amazo kubelanga muleta agambiddwa kuba nti andibanga aliko project jazimba eggwanga lya Rwanda okulabika nti aliteekateeka n'okulikwasa mutabani we alambikiddwa mu kaseera kano Abatuliza kumukutu guno abatuliza ku radio nshagala kubategeza nti ebigambo bino nga byongedde okubeera nga munnaffe bifunye munnaffe ekyaganya ekyamaanyi mu media zonna ntegeza mawulire gonna munda mu ggwanga erimanyi eddwanga erya Rwanda nga bwe guli munda mu ggwanga erimanyi eddwanga erya Uganda nti President Museveni akulembera gavumenti y'eggwanga Uganda Paul Kagame akulembera gavumenti y'eggwanga erya Rwanda kigambiddwa okuba nti bano buli omu oyinza okugamba nti yali agadde buli omu mutabani we okulabika nti amuddira mu bigere abatuliza mutabani wa Kagame amanyiddwa nga Ian yagambiddwa okuba nti ono yagulwa diwetinga mu United Kingdom Royal Military Academy emanyiddwa nga Air Sandhurst abasinga obungi nga balowooza nti Kagame yali munnanga obaoliawo amala biseera oba amala budde abatuliriza mu mwana ono amanyiddwa nga Ian ye mwana owokusatu ku baana abana aba Paul Kagame kigambiddwa okuba nti Paul Kagame ayina abaana omu babiri basatu bana balambirira wabula omutabani we ono gwagambiddwa okuba nti gwazimba gwabumbiikiriza ye mwana eribadde nga owokusatu abatuliza omutabani ono olwavudde mu Sandhurst munda mu ggwanga erimanyiddwa nga era Bungereza okusoma mu magye wano olwatuusa waka najja gulwa diwetinga najja muteeka mu magye najja musimbula eddaala erya lutenanti bwatyo ali mukwasa bulungi nnyo mu Defense Force ey'eggwanga erya Rwanda RDF omukolo guno nga matabani wabwe bagena maso nokwera nga manafa mufulumya maje agegwanga erya Rwanda kigambiddwa okuba nti Paul Kagame ne mukyala we amanyiddwa nga Janet omukolo guno baguliko bulungi nnyo nyiri ddala era bwate Paul Kagame bwato adduka gipayapaya ku kibanja ekimanyiddwa nga ekya Twitter najja yawaana n'ategeeza nti mutabani wange eddala ya lutenant limuli mu ttaano olw'okuba nti emisomo gy'amagye amaze okubeera nga manafa agikwata bulungi nnyo nyiri ddala abatuliza ku Rwanda sibya kusaga sibya kuwananya mu buli mbeera yonna bwe bazo okubeera nga munnaffe ewuliddwa bwe bazo okubeera nga bannaffe erengeddwa mu kaseera kano sibya kusaga sibya kuzanyirako mu kaseera kano okusinza gavudde munda mu ggwanga erya Rwanda kigambiddwa okuba nti bannansi b'eggwanga lino akawungeezi k'olunaku olweggulo basobodde okubeera nga bagamba nti ensonga eno ebadde ng'eyokunywera ku kyayi n'okumeketa emberenge abannansi bagamba nti osanga ebadde byogerebwa bibadde nga byamawulire ebbanga lyonna bamaze okubeera nga bategeera bulungi nnyo Paul Kagame omutabani wuno amaze okubeera nga amusembeza beerabisa omuvubuka ono ng'akubyemu essuuti olunaku lw'eggulo abatuliza First Son wa Rwanda ono Second Lieutenant Ian Kagame yagambiddwa okuba nti bwatyo yalengeddwa akawungeezi k'olunaku olw'eggulo ng'aduumira abajaasi abakuuma eggye lya kitaawe wali wa bodyguard abagambiddwa okuba nti abambala obusuutisuuti batambule ku mukulembeze w'eggwanga kakati Ian Kagame olunaku lw'eggulo ku mukolo yalengeddwa nga yalinga akulembeddemu ekibinja ekyabannamagye abakuuma taata we
emyezi jiba degumu ebiri esatu joka nga mazoku vila ngaguwa juwe tinga no kwega taku the national army emyezi esatu joka joka wejiti unalenge duanga inga udumira abaku matata we mamasekati gechibuga chikulu chigali echa Rwanda. Tuliza jeli no litugero kubana nga tubategeza kwa iligambi doku manti mutabani wa Paul Kagame ya renge duwako basebo nebanyabo abatuliza kwa mkutugono mutabani wa Paul Kagame tubagamba anti ya renge duwako na kule gula masekati gechibuga chikolo chigali eche guanga lino ilimanyi duanga ili ya Rwanda chigambi doku manti jeli no ilimanyi duanga ili presidential guard iligambi doku manti lina edimo ili ya manji edokulida ebyo kweri nda ya Paul Kagame ne first family ukuma first family ni Paul Kagame ya president ya guanga mkono bana fialenge dua onakulegulo Lieutenant Ian Kagame ya gambi doku wanti ya labi dua kwa mulundi ugwasoke dedala nga yomu kwabo kubajasa bamba dobu suti nobutai owe chimpati lobele butono teno webuti kulabadilu wa sande olegulo abatuliza munda mu kibuga kigali munda mu gwanga lya Rwanda onaku olegulo wabaddeyo embeera eyokusabira egwanga era bagitumye the 28th national player breakfast mu kibuga kigali kale no munange Kagame yalengeddwa n'abakungu ba government nga besoge kisenge obadogera maso n'okubira nga bannafa okulira omukolo guno mutabani we nga kulembeddemu bannamaje babodyguard bakirayo nani sobosuti baze okumukuuma obutiribiri abatuliza kumkutu guno event yeno oba omukolo guno gwabadde ku Kigali Conference Center gwabadde kabakungu mu government ye gwanga lino erimanyi duanga eri ya Rwanda omukolo guno gwabadde gutekedwa Rwanda Leaders Fellowship iranga omulama gwabadde patriotism the cornerstone for sustainable development asabide gwanga nokulabika ati munafu baboli yawo balike nteka teka zebagenze maso nokubira nga bakubaganyizako ebirowozo abatuliza Ian Kagame ayogerwako eranga kigambiddwa ku bantu bannansi abadde nga babiyogera mu mbeera egambiddwa ku bantu osanga ebadde yakusaaga ebbanga lyonna yajoininga amagye ga Rwanda mu November omwaka oguwedde jukira yali amaze training okuva ku Royal Military Academy Sunday hastimu nda mu gwanga erimanyiddwa ngaerya Bungereza kati munnanga olwakomyawo bwati kigambiddwa ku bantu ono mumagye bamukuzanga bijanjaalo akula buli ddakiika yonna bamukuza buli ssaawa Kagame agambiddwa ku bantu ono amukuza buli ssaawa buli ddakiika bwete amukuza bukuza bannansi bongedde okukwata ku mitwe ne bagamba nti abaayi omusajja yalibanga ateekateeka mutabani we okulembera eggwanga emyaka gy'omaze wano okulembera Rwanda togamba nti mwami gundi osanga yalinzirira mu bigere talina muntu yenna gw'abalaga nti wo onaakuza mutabani we nga bw'ayagala buli kumakya n'akawungeezi abatuliza.